Mbagala nnyo yonna gye mugenda maaso n'okubanga mugoberera omukutu kuneeno yita ku nnamba eryawo wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa endwadde ezo zonna wammanga. Omupiira ogw'amasaza gwabaddewo ennaku z'omwezi nnya guno gwe tulimu omu kisaawe wankulu ku kulwadde lwa mukaaga. Waliwo mweno wiiki n'omupiira gw'ebika. Guli eri Busiro yali ettunka ne Buddu era okukakkananga Busiro ewangudde 2-1. Kalate guno eno ogw'ebika Indiga egenda kubeera ng'ettunka n'olugave. Kati abantu beebuuza ebbanga lyonna Kabaka y'abaddengawo ng'aggalawo emipiira gy'amasaza. Lwaki guno omulundi teyazze? Ate ne tulaba Katikkiro ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga ng'agenda maaso n'okubeera ng'aggalawo emipiira gy'amasaza. Nonno n'abasambi babeera baagala nnyo okukwatako mu mikono gy'omutanda, magulu nnyondo, cuucu, mpologoma, maaso mooji. Babeera beesunga nnyo okubeera ng'abambaza emidaali. Omukisa nonno baneeno tebasobodde kubeera nga bagufuna. Katikkiro yabawadde munnange omukisa kuba naye okumutuukako si kyangu. Naye era Mengo evuddeyo n'ewa ensonga lwaki Kabaka teyasobodde kubeera nga alabikako. Esooka bagambye nti ennaku z'omwezi 22 Febwali oguwedde omwezi yagenda maaso n'okubeera nga alinnya ennyonyi n'agenda mu ggwanga erya Bugirimaani ku mirimu emitongole gye yali agenze okumaliriza. Era nga neno wiiki tagenda kubeera ng'abeerawo ku mupiira gw'ebika, n'alaga nti nno akyayina emirimu gy'agenda maaso n'okubeera nga akwasaganya oba amaliriza. Mujjukira nti Kabaka wa Buganda yasembayo okulabikako eri Obuganda ng'ennaku z'omwezi 28 mu mwezi ogwa January. Yali ku Kabaga aka mutowe we yali nga ajaguza obanga akuliza omwana we Elizabeth Mpologoma obanga abatiza omwana we Elizabeth Mpologoma awo akulitiko erubaga era ne bagenda maaso n'okubeera nga bakola ebikujjuko mu lubiri. Kati okuva ku olwo teri n'omu yali azze kumulabako. Kati beebuuza aliwa, naye basobodde okubanga bategeeza nti bw'anaaba asobodde okubanga akomawo era bajja kubeera nga bamulaba. Naye abamu bagamba nti Bugirimaani amaze kumpi ebbanga lya myaka 2 ng'agenda n'akomawo n'amala n'addayo ng'agenze okujjanjaba obulwadde bwe wa araje nga Katikkiro Charles Peter Mayiga bwe yatugamba nti atawanyizibwa obulwadde bwa araje. Kati tumanyi ki kituufu n'emengo ye bwetyo bwesobodde okubanga egamba nti yagenda ku mirimu emitongole egy'Obwakabaka. Awo nga tuvuddewo omukuumi wa Kamuswaga ono nno wakati mu lutalo lw'okulwanira omukazi amasasi ganyose kakananga bana bakubiddwa omu n'afiirawo ate abala ne bagendera ku bisago eby'amaanyi. Bino byonna byabadde mu Kabaala awo Makindye Boston. Naye ebisingawo ku mawulire gano eno tujja bena tubya updatinga mpola mpola tulinde tulabe ate bitya we byagenze sayidi seyo nzisigambo Rashidi.